mugamba mutya mwe nabali ku channel ya Faith wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith Chemba saba mugene masino jega tako chigenda kuba kirungi nyone kyala liking a video kati onakolwa lero waliwe yambuziza kudagala lyo bwagazi waliwo eyabuziza eddagala lyo bwagazi oba ayagala kumanya dagala ki lisobola muyamba kufuna ku bwagazi obwagazi obwo bw'ekikulu bwa mukisenge kyoyina okusooka okumanya oyina okukimanya nti oyo omuntu gw'oli naye alina okubanga akulaga gwe bayita omukwano omutuufu nga tonnaba kutandika kunoonya ddagala nti ddagala ki ery'obwagazi sooka omala okumanya nti omuntu oyo gw'ogobera naye oba bbaawo kyakulaga kyekyo kye kituufu nga muli mu kisenge akubudaabuda atya kuba ebiseera ebisinga abakyala mwetaaga okubudaabuda mwetaaga okufaako ennyo kw'ebiseera ebisinga otuuka esseera n'ogwebwako obwagazi n'oba nga tokya olya tokyabyagala n'obuyankwega n'obeerawo ng'omuntu goba naye akulabikira bubi tuyagala kubeera naye kugabuli wakugamba nti tokole kino ng'owulira bubi ebiseera ebisinga kibayita appetite ebeera ekuweddeko oba obwagazi obeera tolina bwagazi osobola okukomyawo bulungi nnyo obwagazi mubiri gwo oba osobola okukomyawo bulungi nnyo nnyonyogeze mubiri gwo naye ng'ekisooka omwami oyo alina okufuba okulaba ng'akomyawo eri omutima gwo obeere ng'osobola okuddamu okumwagala ennyo oba ekyo kitegeera bulungi nnyo omwami oyo kwegamba alina okulaga alina okubudaabuda alina okugulira ebyo ebintu ebiyinza okusanyula omutima gwo kwegamba alina okukuumiraawo nga alage ngaoyo mwasooka we mulina okubeera sinaki nti oba mulina kweyongerako bwongezi kyoba olaba nti ebiseera ebisinga ofuna omusajja oyo otandika omwagala nnyo nnyo naye gye mugenda mu maaso eyo obwagazi bugenda bukendeera obwagazi bugenda bukendeera olw'ensonga nti omwami asuula ennanga okitegeera bulungi nnyo kati n'olwekyo omwami kimukakatako okubeera ng'akufaako nnyo okufuba okulaba ng'akubudaabuda ng'akulaga ebyo ebikusanyula ebirungi ng'akuwa obudde nga muli mu kisenge bulungi nnyo kijja kuba kisobola okukuuma naye kijja kuba kisobola okukuuma okubeera ng'olina obwagazi okubeera ng'olina appetite ey'ekyo kye mugenda okukola eryo eddagala erisooka kati eddagala eryokubiri kati kankubuulire ku bino by'oteekeddwa okulya okunywa okusobola okubeera ng'okomyawo ennyonyogeze mubiri gwo okomyawo obwagazi mubiri gwo ebintu bino nno bya bulijjo naye n'okufuba okulaba ng'obikozesa ng'obinywa oba ng'obikuba mu juyisi ng'osobola okumunywa bulungi nnyo obwagazi bujja kudda n'omwami kwajja okwongereza ekisookera ddala nkusaba ofune gye bayita enkomamawanga eno nnungi nnyo ekomyawo obwagazi w'ogifuna osobola okugirya obuli mpolampola obusigo onuuna busigo bwayo n'oggyako kajuyisi akabeera kungulu obusigo n'obusuula oba osobola okukuba mu juyisi bulungi nnyo obuyiwa mu bulenda n'obukuba obukubira mu nnamba nga 2-3 kwegamba obukuba n'ojja mu juyisi oyo n'onywako juyisi w'enkomamawanga mulungi nnyo akomyawo obwagazi mu mubiri ekintu ekirala ekitafeeri nakyo kirungi nnyo ku nsonga eyo ey'okukomyawo obwagazi wamu ne zibayita entuntunu entuntunu ezo ziraba nnyo mu kibuga bazitunda bw'ofuna obudde gula ku butuntunu obwo obeere ng'olyako entuntunu ennene z'olina okulya ennene ate nga zengedde gezaako okuzirya nazo nnungi nnyo nkukomyawo ennyonyogeze mubiri ekintu ekirala wootameroni eyo nungi nnyo ku mwe abakyala nfuba okulaba nga mugezaako gikuba mu juyisi mwembe nga munywa juyisi oyo avudde mu wootameroni nayo nungi nnyo ku nsonga y'okukomyawo obwagazi mu mwe abakyala wamu ne apple eyo nayo nungi ate n'ekirala apple mwe ababeera mulina sayizi ennene apple esala bulungi nnyo omugejjo ate ekirala nungi nnyo ku mwe abakyala okukomyawo obwagazi mibiri gyammwe apple fuba okulaba nayo ng'ogyemanyiza mpolampola ekintu ekirala ze bayita strawberry ezo nazo nungi nnyo ku mwe abakyala olina ozeemanyiza okubeera ng'ozirya osobola ozikuba mu juyisi singa obeera ozifunye nga ziwerako kyoba olaba nti nabagamba kirungi muzisimba ewaka kuba nungi nnyo nazo zikomyawo obwagazi mibiri gyammwe mwe abakyala strawberry nungi nnyo zijja kuba zikuyamba osobola ozikuba mu juyisi oba osobola okuziryako mpolampola ebyo bijja kuba bikuyamba okukomyawo obwagazi mubiri gwammwe oba ennyonyogeze nsoose n'enkomamawanga nungi nnyo entuntunu nungi nnyo ekitafeeri kirungi nnyo wootameroni nungi nnyo apple
wamo ne strawberry birungi nnyo ebyo gwe yabadde abuuza eddagala lisobola okuyamba okukomya obwagazi mumubiri gwo gezaako okulaba ng'okozesa kw'ebyo ng'oli ebintu ebyo bijja kuyamba okubeera ng'okomyawo obwagazi mumubiri gwo naye nga n'ekirala ekikulu ennyo fuba okulaba ng'omwami w'oyo afaayo nnyo okulaba ng'akusanyusa ng'akulaga ebyo ebirungi by'oteekeddwa okulaba kwegamba afeeyo akufeeko nnyo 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 gwe wenna abulwa obwagazi kimanye nti omusajja akola ky'amaanyi nnyo ku bwagazi bwo omusajja w'atakufaako obwagazi buba bujja kubula omusajja wabeera ng'akuvuma buli kaseera akukuba akutulugunya akola atya takufaako obeera ojja kubula obwagazi bwo mu kisenge bulungi nnyo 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 ekyo nkikubuulira kati n'olwekyo sooka otereeza ebyowaka tereeza enkolagana yammwe n'omwami wo awo sooka olowooze ku ddagala eryo kuba eddagala oba ebintu ebyo byenkuwadde oteekeddwa bbirya n'oba olina obwagazi n'oba tolina oteekeddwa bbirya kuba birungi nnyo biyamba omubiri biyamba emibiri gyammwe mu abakyala okugikuuma nga temuggwebwako bwagazi oba temuggwebwako nnyonyongezi kwegamba ne mubeera nga muli bulungi ku nsonga eyo ey'omukisenge ebyo byenkuwaddeko gwe yabadde abuuza eddagala ly'obwagazi bwe kityo bwe kiri mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Chaiti, YouTube channel yaffe kye mbasaba mugende maaso n'ogyegattako kijja kuba kirungi nnyo mbaagala nnyo mubeere bulungi mweraba.